Njagala nnyo Bobi Wine n'obulamu bwange bwonna era nze ndiwiringa okuba nti muwaka lulu kange omwaka ogujja, naye ekisinga okunuma nti abawagizi be batandise okuyisa mu taata w'abaana bange amaaso, batandise okuba nti bamuvuma n'okumuyisaamu amaaso, era taata w'abaana bange tateredde. Ani abyogera? Bamuyita Rema Namakula. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli, amanya endoboozi bampita Ntambi Kimso, Rich Boya Maxud Junior. Webale kuba nti otambula naffe, gwe atambula naffe, subscribe gwatanamba kuba nti osubscribinga, ate nawe yasubscribinga nga makasero beere nti yes oyeyongera okuba nti osharinga video ne episode zonna zetuba tukola wano mpola mpola ne tutambula ffenna mpola mpola ng'abagalwa. Mbagala nnyo bana ba mama, mwebale kutuwagira, mwebale twagala, ate twaffe twasaba okuba nti tubatuusaako amawulire agakwatagana ku entertainment ku gatane current affairs mu Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu. Kugamba nti subscribinga tutambule ffenna ffenna. Bampita Ntambi Kimso, osobola okunonya kwali ku Facebook nkozesa Ntambi Kimso, ate nga ku Twitter nkozesa Kimso 16, mpola mpola ku Instagram nkozesa Ntambi Kimso 5. osobola okuba nti ononyako muganda wange ne tugenda ffenna ffenna. Olunaku lwadde nkuleetedde mwana mwala amanyikiddwa nga Rema Namakula. Rema Namakula si musanyufu na ngeri abawagizi ba People Power gye bali mu kuyisa musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo, era nga agambye nti bambe musajja we mwali badde nga mumwesonyiwa, taata w'abaana be bali badde nga bamwesonyiwa, oba Bobi Wine yalivuddeyo n'abantu amuwolereza abantu baleme kumuyisaamu mu maaso bwe batyo. Kati sekesera okuba nti otuula okalire tubeere nti tukutuusaako emboozi mu bulambalamba. Twakugamba wano tetuleeta palapasi wabula twewaayo okuba nti tukutuusaako ago amawulire agalina ensonga munnaffe, n'oba nti ogafunira n'otambula naffe mu kwagala mu kumanya n'okuba nti otusembeza 24/7. Twakugamba nti ffe wano tetuleeta palapasi wabula twasalawo okuba nti tukuleetako amawulire ate nga tetukuttemu yadde tukuleetera amawulire agali uncensored. Olunaku lwaleero mukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema Namakula bambi mami Rema si musanyufu. Rema agambye nti ayagala nnyo musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine, era nga Bobi Wine yali mukwano gwa ex we amanyikiddwa nga Edrisa Msuza. Yes, era yali mukwano gwe nnyo ddala, era nga Kenzo ebiseera ebisinga yalavaayo nga atendereza n'okupraisinga musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine. Kenzo mu bigambo bibiri bisatu eyali rolomodo we oba menta we yali Bobi Wine, era nga yamusikiriza okuba nti akola n'okuba nti akola nnyo mu music industry, okuba nti achievinga ebyoba oliawo musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine byatannaba kufuna, okuli ZBET award, okuli international awards, okuli international shows n'ebisigaddewo. Omusajja mukulu nebyagezezaako okuba nti alwana naye ng'ate akyanako okuba nti ssaawa zino bano ababiri balina obutakkaanya. Rema agamba nti osanga Edrisa Msuza engeri gyakwatamu ebintu si nnungi, n'okuba nti era yes no nga naye ng'omuntu abaako ne bwanyiiga era ng'omuntu alina obusungu bungi. Rema agamba nti Kenzo is a simple guy, nga tomunyiziza naye bw'abeera omunyivu n'atandika okuba nti ayogera bingi. So n'olwekyo abantu bali badde bamufuna ne bakivaako mpolapona, naye ate kisinga okumuluma nti abafaani batandise okuvaayo ne batandika okuba nti bamuvuma kugatta n'okuvumira mu famire ye n'abaana be mpola mpola. Ekisinza okuluma Rema Namakula kwe kuba nti bakozesa okunoba kwe ne baba nti yes bakuyingiza mu mboozi eza Edrisa Msuza. Kyagamba nti si kituufu. Rema agamba nti abaana baffe bakuze okuli Amao Msuza, bw'atunuulira ebintu abantu bebawandiika ku social media nga bawandiika ku mama we ne taata we tafiiringa bulungi, especially mu biseera ebyakalulu nti abantu balaze nnyo obukyayi Edrisa Msuza nga bayita oba oliawo mu bunafu obutonotono oba n'oliawo mu ne separation yaabwe gye baafuna ne Edrisa Msuza, so nga ate bo bagifuna mu mutima mulungi. Rema agamba nti bantu bangi abavudde ne bagamba mbu Kenzo oba mbu Rema yaliokana n'obukuba omusajja. Kyagamba si kituufu because omusajja abeera naye over 5 years and beyond. So n'olwekyo kimukwasa ennaku okulaba nti abantu bamuvuma ne bamulabirizamu ddala. Rema agamba nti yali badde nga talina buzibu nakuba nti wagira Bobi Wine n'ebisigaddewo, naye kisinga okumuluma nti abantu ba People Power ate bongedde okuba nti basiga obukyayi instead of okuba nti basiga banyweza obwase Luganda basobole okuba nti bamega gavumenti eddakawo mu maaso mpola mpola because bona gye balwanyisa. Rema agamba nti ye talina buzibu n'aba People Power era abaagala nnyo, era naye 2021 yandibanga agenda kuwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine akalulu, naye ng'ate ekisinga okumuluma nti abaana ba People Power ate batandise okuba nti basiga obukyayi mu nsi yonna. Agamba nti n'abantu abakulu tebasobola kwegatta ku kisinde ekyo olw'okuba nti abantu abasinga obungi bakozesa obukyayi
n'obukyayi n'ebigambo ebiwemula okuvula abantu ku social media n'olumu abantu abamu ebintu ebyo birabikira ku TV kogata ne ku YouTube ngate n'abantu abakulu n'abantu abali sensitive positive bali mu systems ezimwe era nga Rema agamba nti yes si musanyufu n'abawagizi ba People Power kuvaayo kulumba Edrisa Msuza kumuvuma na kumuyita byonna bye bamuyita era avudde n'agamba nti ye musajja mukyala wattu ali ready okuba nti supportinga People Power naye kimusinga okumba nti kimumalamu amaanyi kwe kuba nti abantu abo tebavaayo kuba nti yes kwe kuba nti abantu abo bavaayo ne batandika okuba nti bavuma oba mutata w'abaana be ne bamumongoola ne bamusiisa instead of okumukyusa direct oba okuba nti yes batuula ne bamukyusa mpola mpola than okuba nti bamuvuma n'okuvumira mu famire ye abaana be n'ebisigadde. Rema agamba nti People Power fans bye bakola si birungi ebyokuba nti bavuma abaana n'okuba nti bakozesa okunoobwakwe nga weakness ya Kenzo. Rema agamba nti bantu bangi abali eyo abaanoba obufumbo bwabwe tebuteredde oba relationship zaabwe tebiteredde naye tewali muntu avaayo n'aboogerera nga weboogera Kenzo especially mu biseera nga byetulimu ebyobufuzi nti omusajja ono naye alina ebintu ebimusumbwa so nolwekyo mmwe abawagizi ba People Power muvaayo kuba nti mumuvuma takkiriziganya nakyo era agambye Bobi Wine afuneko engeri gy'asobola okwanulingamu ekintu kino oba okubaako kyagamba abawagizi balekere kuba nti bayisamu bantu maaso n'okuba nti bavuma abantu abalowooza nti bali ku sayidi yemu nabo okuba nti babavuma buvumi instead of okuba convincing. Rema agambye si musanyufu ddala muve ku tata w'abaana be era kyekisera okuba nti buli omu adda ku nkondo ye. Agambye alina akalu ka Bobi Wine 2021 naye kyateyagala kwe kuba nti enneeyisa y'abawagizi ba Bobi Wine engeri gye bakolamu nti bave ku tata w'abaana be Kenzo mulekerawo mutwala speed bambi alina ebizibu bye. Bino ebirabyo bonera mu episodes zaffe eziddako bampita Ntambi Kimso. Bye for now.